Nuno ku makya guno we tukeeredde ki ng'ali omusajja eyeekaza amuyita Jacob omusenze kyokka ye yeetuuma Jacob omutuuze n'alowooza abantu tebamanyi nti musenze yawula ebigambo bimeka bibiri Jacob omusenze ne Jacob omutuuze. Don't twist things. If you a musenze, don't change it mutuuze. Mutuuze kitegeeza kasangwawo kaawo kadda. Musenze kajja buzzi. Jacob wajja buzzi. And that's not racism. Two, no ba, no vulubana. Nga oba amata g'obuwunga oba sukaali n'akuvulubana ne bakugamba obbi. Omwana Jacob yeegaana n'agenda ku ziprogramu za TV weyekongulajulatinga simanyi congulajulation ero sisiri adduse emisinde ewayibulake ku digest mugoba nsonga simanyi nawangudde Jacob wawangudde ddi. When did you win? Nakukwasa seggiri nyaze mumanyi. Allahumma salli alinga ensowera ayinza okwetayirira seggiri seggiri nyayeetayirira besije okakala nga besije alumiddwa kamunguluze kalaba alumiddwa kamunguluze ne kagenderawo emagere keetuuludde emagere okakana nga nup kamunguluze agikutte Jacob omutuuze having wanted to achieve in this time ng'alaba bamoshi bakivinze ng'alaba bawalukaga bakivinze ng'alaba basegginya bakivinze omanyi mweno sitoomu buli mujega mubaddeoyitiramu ensi teriddamu gaba mukisanga gubaddewo kaakati omukulu ng'ayagala bwero sisire bamugaye Jacob You boy, stop these games you are playing with the Dembe FM. This is not Dembe FM. Stop. Baga mi Jacob, stop. Ate Jacob bakuyambi. Electoral Commission ye kuyambi. Bade bagenda kuyisa mu court. Bakube fines. Osigale depleted inga mayambala. Mayambala yesimba wa president. Yabudeo na agamba. Akarulukamule kari. Pua. I told you, politics has never been for poor people. Poor people are used as leverage to maintain, to gain, to momentumate, okuteka momentum. But they have nothing to do with the politics. They are just a tool. Tool nga ogula we duka ngo tunda kasori. Politician omulimu.